Sophie Gaza tewali mbwa yonna. Kyandibadde nga munnange bwe kiba nga kisobose abayimbi okubeera nga bakwatagana. Actually bino byenjogera bye bibadde munnange ate byogeza abantu obwama ku social media. Fiki Gaza nga yakavaayo okwetondera munnange ate Palaso naye munnange avuddeyo n'agamba nti nno Fiki Gaza nkusonyiye bye ngenda okubeera nga nkulagakoko maaso awo bannange. Ne Fiki Gaza naye n'avaayo n'agamba nti no big up Palaso eside eno. Jjukira nti nno bino byonna bibadde biti nga mwana mulenzi munnange ate Palaso akyali wali mitala w'amayanja. Bampita Geminati nsinzira ku Geminati Yugi kansuke nkutegeeze nti nno vidiyo osobola ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba muganda wange. Kaakati nno kansuke munnange ate nkutegeeze wali Palaso avuddeyoko akoze live ku mukutu munnange ate ogwa TikTok. Sophie Gaza tewali mbwa yonna. No. Nakulabye and yeah, all my fans feba we love building. Okuzimba kwa kuzibu nayo kumenya kwangu. So teri mbwa yonna. Ababadde bamuwandikira ano oyo broski oyo brother kati bibya bivuddewo mulo omusajja ayimirira mu maaso ga kamera n'ayogera ensobi ye n'ayogera n'ekirungi ekikuliko ekyo kyokka abantu kye baagala. Tetwagala bingi si ssente, just muntu kuyimirira mu maaso n'agamba munnange oyo mukwano gwange oyo muganda wange. So no harsh words, no nothing. You are bingi nnyo bigenze mu maaso nga biri mu kwogeza oba nga biri mu kutambula munnange ate ku social media. Inale Uncle P akoze live n'agamba Fiki Gaza wa Luganda we Fiki Gaza wa family n'agamba Fiki Gaza era amusonyiye lwansonga Fiki Gaza bonna byakola yabikolera mu kamera era yakoze ne interview ng'agamba Uncle P amusonyiwe. So banayo interview banaye yo nange yanyumidde nabidanga Gaza yetondedde Uncle nga ndabira da kyekyo ne Uncle akoze live n'agamba Fiki Gaza fiti era Uncle Palaso era Uncle Palaso kyekyo kyennyini kati Gaza to the world again ugambye again kati sirange demo Fiki Gaza to the world again vanelero big up on yourself Uncle Palaso Gaza to the world Fiki Gaza ju nekyali agambayo olabe ekimenke sireyinga teri ate necha temuyina gwe mugenda kuddamu kuba Kampala wano maani era daffe tutambula enkya n'eggulu mujje mutukube mwepanka tunywa bia ku side yemu Fiki Gaza avuddeyo n'agamba nti no big up Palaso bannange ekibadde mu katambi kansoke mbikuwe. Big up Uncle Liwa. Respect. Gaza to the world there. Sheria to Kampala active. Ne passport nkukubiriza giteke kumpi. Ajino rede. Ajina South Africa. Ndagenda wala. Omanji asokera sewe. Nenga Uncle P kwagala nnyo mwana. Tusonyiwe ensobi zonna. Ebintu bibaawo nange Gaza nsonyiwe. Ensobi zikolera abantu. Wali agalazibuka amaso. Yaman kyekyo nga namukulu wange mwana bamudrivinga bubi bamuvuga kati kyekyo ndongo ku ndongo. Yaman Uncle P big up on yourself embuzi togigana tugenda tukulagana nenga passport akolete passport yajikwete mfu kati ante Uncle P agambye oluve Yaman waddamu okubuuka. Biri mu kwogeza abamu munnange ate obwama eside eyo essaawa zino Palaso Kosate ne Fiki Gaza ino bwenti munnange ate bwenkoze gwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna munnange ate biturekere tujja kubeera nga tukuwa update naye ninamuko ka search problem ninamuko munnange ate ka search problem omanyi nti wano ku Geminati Yugi okuweereza obulungi tubeera na data ne tusobola munnange ate okunoonyereza ne tukuteerayo munnange ate information bw'obeera nga olina munnange ate help yonna gy'osobola munnange ate okutuyambako ne data enamba y'essimu ngenda giteekawo awo tusobole okubeera nga tufunayoko munnange ate ka data kale mukama
abankuumire ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala kakasa nti osubscribinga muganda wange kosate n'okulayikinga vidiyo